kano chali mukulaba emikolo nembaga ku Bukedde TV tuli wano luwero bannange tuzze okulaba abagole baffe abamaze emyaka ka ana mu bufumbo banaye nga kinyuma genda n'omuntu w'oyo yennyini gwe wali naye mu myaka giri kale ngendo fumba ate naki maro mamu katekera banaye mwebale kwagalana amina balina kunyuma kama yakola balina kwekuma nange mukama yakola okimuti mufanagana ate sikuososo kigamba olina gasula mwanyoko nonde wawulira otya navaako ku gaali ne tugobagana tugamba gwe tozanira kuwanga liiso kumutunuulire omugamba ekikuli ku mutima nange james webale kunkuuma tanyongera okwagala nze ate addabikidde bupya kati olwaleero luno n'olwekyo nja kwongera okumwagala obiwulidde katonda mwekahaga kuba nange lab'omukwano nga kirungi bambi kiwulikika kitya okuba ng'obadde n'omuntu wo ebbanga lino lyonna ne musigala nga mwagalana nga mulinga abeera byejjo si kyangu naye ndowooza ne gye twatandikira nayo mwalimu ekkanisa ate ne bataata baffe bantu ba kkanisa ono addayo atya n'amagaa nti ngenze era bwe bamuzza ate nange bwe ŋŋenda eri ono bwe twali tufumbirigana taata ng'akyali mulamu yamugamba omulenzi bw'akuleeta akaessagaliko jangu wano ndoopere toddanga eri nzireyo bakuba essajja ekkulu nali zisobola n'abazadde nabo balina paati gye bazannya nabo kikulika kitya mukwano ku saidi yo ey'omukyala ng'obadde n'omuntu w'emyaka amazima kintu kyewuunyisa ate era kyakwebaliza tekibaddeemu bukugu bwaffe oba nakufuba naye mukama akikoze okuteesa kubaddewo n'okwagalana kubaddewo mu byonna twebaza bwebaza n'okukkiriziganya ekyo kibeere bwe kityo nti weewaawo famire yamwerabika enyuma amiina ne muteesa musinga kuteesa ku biki tuteesa nnyabo tuteesa ku biki ebiyinza otuyimirizaawo tuyinza kukwatagana tutya n'abaana baffe tuyinza tutya ate okulabirira abakadde abo abakyaliwo byonna tugenda twetoloolerawo ne puroguramu ez'omu maaso eziyinza otubeezaawo mu bukadde bwaffe kubanga tukaddiye naye era nga muli bamukaddaanyirira bwe muba muli bakadde mbalaba muli bato emyaka ana mingi kitoka ekifansalira amiina abaana bali bameka bwe mulina mu myaka ginaana baana tulina mukaaga twazaala abalenzi basatu buli omu ne tumuwa omukyala we n'abawala basatu bebyo kyagamba mwazaala first born mbeera ki eyaliwo nga muzadde first born twali twesunga nnyo okufuna akaana mwazijjukira nagula n'obugoye ne mbuteeka nga emitwe twe nga mbwezizika wansi wa piro buli lunaku nga mbutunulako nninda omwana ajje era bwe yajja nalabira ddala nga mukama mbedde okuba nti obugoye sibusudde mbwezizise ate omwana naye mufunye omwami nga waali ye yantwala mu ddwaliro nenvaayo ng'ebiriyo sibimanye naye ekirungi waliyo mwannyinaze ddala nzinakuyita nagamba nti naddayo mu kiganda nninda agenda okuwulira nga bagambye nti twazadde akaana kawala batwalewa taata ne bakawa erinnya amaka g'ennaku zino bannange mubwogeraku ki banaye nga gamenyese amaka g'ennaku zino abakyala mmwe abawala onsonyiwe naye mufumbirwa bintu tafumbirwa muntu gwayagala muli oyo alina essente sabbuuni n'osaanawo ekituufu kyandibadde ki ekituufu kyandibadde nti omulenzi oyo oba omuwala oyo ne bwekinaaba kinze njagenda naye naye mu mutima muli olugira ssente ziweddewo
abazigwawo bagenda. Fwe watwatandikira nga n'akatebe mu ddiiro tekaliimu. Nga tulinamu ka benchi kati olw'okuba abasomesa nga tweyaziseyo n'akameeza ku ssomero. Netusaamu emikeeka mu ddiiro nga linnyirira. Naye obw'ennaku zino omuteekamu. Agamba njagala yazimba, njagala ine motoka nankolera bizinesi. Otyo, tolabaawo. Njagala mukyala yevuka. Aina ku sente anateeka mu sente. Amazima. Mwasisinkana mutya. Olesa akabuuzo. Okusisinkana kwali mu kanisa generale. Emyaka egyo byali mirembe gya miini 74 newabeerawo okusomesa abaami mukyala ono ng'asoma ndejje anze nsoma yiganga TTC naye ne bagamba nti amasomero gaffe gonna kolegi baziyimiriza bagenda kusomesa baami ab'amagombolola b'emiruka ono n'asigala najjanga mu kkanisa okusaba nange mwe mulabira nga nange nzija mu kkanisa okusaba kyemujjukirako yali asoma bulungi bwino kale yali holy week ntandika okusoma ebitundu kuva Monday paka Thursday kumbe tomanyi oyina gw'osomera mu mutima simanyi teriyo gw'ensomera kati Good Friday mbandi awo ntuuke awaka ng'omukebeza atuuse n'ebbaluwa eva ew'omwami omu tyo wange omwami wuuno akuwadde ebbaluwa tinaye togiddamu obubi konza ate nangati kale nja kisoma ndabe okuva olwo nakati emyaka anti bagamba toddamu obubi waddamu otya nakati byowandiise kale mukama abikulembere bituukirire nga bw'obiwandiise kakati tufuna ebizibu ebyenjawulo mu maka kizibu ki kyemwali mufunye ne mugamba nti bannayi kino singa tekwali kwagala kwa mukama twandibadde tetukyaliwo myaka 8 kisookemu ndowooza lwa buto nafumbirwa ndi muto myaka 19 naye kati kugwa abiri mmange yanjigiriza nti ofumbanga emmere ekyamisana kyaggula olw'eggulo kuluka mikeeka kukola handiwaaka ebyo lumu nga nfumba bulungi nga ntegeka buba tebuli awo nga vudde mu katale n'ebyennyanja ebitali birongooseemu ebyedda bwe baabitundanga konze nanaabyedda kati nze bino nkala kati ntya ate mbadde ndi mu purepusi tuli basomesa enkya baagala purepusi ezo n'enguma nembikolako nembifumba naye bwe tumala okulya nesumbuusa wange nno ngaŋŋamba nti owange robina emitwetwe awo nataddewo akantu ko kali mu kipapula mama ŋŋenda okutunulayo nga andeetedde gomesi kati laba obusungu bweri gy'obujja ate oteekewo essanyu kyampitirirako ne nga nti bino nno tebijja kubaamu bwe biti byakwenyiizizanga bwe biti okwenyiizuula ebyennyanja wanyiiga nanyiiga kuba nali mmaze okutegeka miruzi zange bulungi kudayo eri nkalakate ebyennyanja ate mbifumbe nzire mu mokka aludde okulya ku kyennyanja kino kyetuba tu nkiraba leero nayeokuba ekinyuzo wali olwedde otaddewo ansa yasaawo ekyakijjawo ng'ebyennyanja bye byali bigenda okunobesa okunnyiiza kubanga mmaze okutegeka emirimu gyange ate bagiyingiddemu kimugambe newagiyingiramu emirimu gyangeyeggwe ebintu byo enatunatitugamba ebintu byo yaleeta ebyennyanja naye ate n'akweka olugoye gomeseoba yalisoosa olugoye ne lumpa ekyokukola kiri obabucamuce baby someday